Wabaawo abantu kategole ey'okusatu nga bw'oba talina kyabanja naye alina ebisuubizo. Mu kitabo kya Joshua essula ey'14, Joshua essula ya 14 okuva ku lunyiriri olw'e10, Kalebu yabanja kisuubizo, era mu kubanja ekisuubizo agamba nti ekisuubizo ekyo ekifuna alina emyaka 40. Ne wabaddewo struggle y'amaanyi, kati abanja ekisuubizo kye ng'alina 85 era n'akifuna. He claimed. Ne wabaawo ne Yobu, mu Yobu essula 42, Katonda amubuuza kyalowooza. Yobu n'addamu n'agamba nti nze mmanyi ng'oyinza byonna, era nga twali kigambo kye wateesa ekiziyizika. Yobu ate yali mu reclaim, yali n'emali negwawo. Nga naye kaakati waliwo benjogera nabo nga walina ebintu ne biggwawo, era oyita ku bantu ne baga nti ataakulaba. Kaakati abaakulaba luli ne baba badde bagamba leero nti ataakulaba, bonna bagenda kukulabira wamu balabe ekisa kya Katonda kye kitegeeza. Bagenda kukulabira wamu. Job reclaimed. And he said that I know that you can do all things, and that no purpose of yours that can be withheld from you. Job chapter 42, verse 1 to 2. And that was the chapter that closed everything. Tribulation, affliction, poverty, and every disease, they stopped there. Because Job trusted God wholeheartedly. Job yesiga Katonda n'omutima gwe gwonna. Kalebu mu kitabo kya Joshua essula 14 ova ku nnyiriri 10, ye yaklaiminga ebisuubizo bye. Ekisibo kyaffe kigamba nti reclaim and claim. Abamu ogwa mu byombi, abalala oyinako kimu. Abamu osuze ku mpewo eno ng'oyagala justice. Bakutiisa n'okutiisa ne bakugamba nti omwavu tasinga musango. Naye ke mbabuulira ekyama, tewali alina Katonda n'aba mwavu. Kubanga Katonda influencinga awatali ssente. Mugenda kuva wano muwulire abantu nga boogera ebigambo bwe biti, naye olabika olina Katonda. Waliwo ekintu ekiŋŋamba nti nkukolere kino, waliwo ekintu ekiŋŋamba nti nkukolere ekintu kino.